abayizi okuva amasomero ag'enjawulo bakedde kujja wano ku hotel ya Africana mu Kampala okwetaba mu nteekateeka ey'olukungaana lwabwe olw'omulundi ogwokusatu ng'olukungaana luno lugendereddwamu okusomesa abavubuka n'okubabangula ku nteekateeka ey'okulwanyisa ebiragalalagala. Enteekateeka eno ey'okulwanyisa ebiragalalagala mu mayizi ekulemberwamu munnaffe omuweereza ku leediyo y'Obwakabaka eya CBS Andy Ssebunya, ng'enteekateeka eno yagikola okulaba ng'ayambako ku baana abakyali abato naddala abavubuka amasomero ag'enjawulo okulaba nga beewala okwenyigira mu nteekateeka y'okukozesa ebiragalalagala olw'ebibi byonna bye mumanyi ebiri mu nteekateeka eno y'abayizi singa bakozesa ebiragalalagala bino. Mu kiseera kino enteekateeka y'olukungaana luno ekyagenda mu maaso era nga ekifaananyi ekiriwo kiraga lwatu nti abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo batudde entende wano batiridde dda okwetaba mu nteekateeka eno ey'okuba nga babangulwa ku nteekateeka ey'okukozesa ebiragalalagala. Abayizi bano bavudde mu masomero ag'enjawulo naye ng'ekigendererwa mu kyo kwe kubasomesa ebirungi byo kwe kubasomesa ku nteekateeka eno ey'okwewala okukozesa ebiragalalagala oboolyawo. Wano wenyimiridde ndi n'omu ku muweereza munnaffe ku leediyo ya Ssaabasajja ya Kyapasa Anne Ssebunya ng'ono nno ye yavaayo ne kaweefube ono okusomeseza ddala abavubuka okubabangula okulaba nga beewala okukozesa ebiragalalagala. Twagala okumwegattako atubuulire lwaki yasalawo okutandikawo enteekateeka eno era oboolyawo eyamba ki abavubuka naddala abakyali. Wange omu ng'alina okusoomoozebwa kwayitamu so ne bwe nalaba nti osobola okujjanjaba omuntu bwaddamu na relapsing ate naawona oluvannyuma n'atereerera ddala awo ne ŋŋamba katulabe nenkwatagana nebutabika bwengena nebutabika nengena nebutabika ne tutandika okubanga tukola enkola eno batusomeseza emyaka musanvu nga tugenda mu maaso okubanga tuyigiriza tugenze mu masomero yonna naye bwe twatuuka mu masomero ne tuzuula nti waliyo ensonga emu abaana bangi nnyo bakukusa ebiragalalagala mu masomero ne tugamba tetujja kumalayo masomero gonna naye ate tusobola okukolagana n'abakulembeze b'abayizi bagende mu maaso nga bakitambuza awo kijja twanguyira okubanga ate nabo basomesa bannaabwe bagende nga basomesa bannaabwe bagende nga basomesa bannaabwe awo enjiri esobole okutambula. Enteekateeka ey'okulwanyisa ebiragalalagala mu baana tulaba nga esinga okubeera nnyo baana ab'amasomero waliwoko obulagajjavu abakulembeze b'amasomero waliwo obulagajjavu bwe bakoze okulaba nti abaana bano bakyasobola n'okutuusa olwaleero okuyingiza ebintu bino mu masomero. Olumu ekibadde kitutawaanya butamanya njuyi zonna okubulamu okutegeera nti ekiragala kino kyayingiza kiragalalagala omwana ajja n'agamba eno brain booster naye nga kumbe ayingizizaani cocaine omwana n'agamba kakati enjuyi zombi tetusobola kunenya basomesa bokka oba baana bokka ffenna bwe tweyongera okwekuumira mu kumanya kijja tuyamba nti ne mu migaati bateekamu ne mu juyisi bateekamu kituyambe ate n'abasomesa okwongera okumanya nti eweebwa ekiti bwe kibeera kati katukyuse bwe tuti tekiri nti tujja kuba bano naye n'ekizibu kye tulina e Uganda ku basomesa kye balina otuyamba kwongera kuteekawo miwaatwa abaana basobole okujja nga basobola okwecca buli kimu ekibali ku mutima omwana ng'asobola okwogera nti bannaye mpulira bubi bakansulas babateekewo abaana basobole okufuna n'omuntu gwe bawufuloodinga naye n'amubuulira kino kintuulidde n'akijja ku mutima kubanga ebyo bye bibaleetera okulowooza kino kintawaanya kati kanteeka ebiragalalagala ku mutwe. Balenyo weebalire ddala Anne Ssebunya n'olwe enteekateeka eno y'okulwanyisa abavubuka okulaba nga ebiragalalagala n'abamu ku baana abeetabye ku nteekateeka eno batubulidde nti n'abazadde bano tebakoze kimala okulaba nga balwanyisa omuze guno ogw'okukozesa ebiragalalagala era bagamba singa abazadde bawaayo obudde eri abaana baabwe enteekateeka eno y'okulwanyisa abaana okukozesa ebiragalalagala eyinza okuba nga erinyibwa ku bulwadde. Bino n'ebisingawo tujja bikutuusaako mawulire gaffe agagesigika ku ssaawa nnya mpozi ne mawulire gaffe ag'essaawa emu agagambuuzi nze Zubairi Luwalira mpozi ne munnange Davis Muwumuza tuli wano ku hotel Africana mu Kampala. Kale tweyanziza nnyo Zubairi Luwalira ne Davis Muwumuza okututuusaako ebigenda mu maaso eyo.